Abantu abenjawulo mubadde bannabyabufuzi bannaddiini ssaako n'abantu abalala beeye mu kusomaddwayo omugenzi Haji Ssaalongo Bbaale Ahmed ekiwologoma mu ggombolola y'ekira mu disitulikiti y'e Wakiso. Abadde omugenyi omukulu ku ddu eno ye omulangira Kasimu Nakibinge nga bw'atuuse asuse kugulawo masigidi Ahmed ng'omuzikiti guno ogwazimbibwa omugenzi Haji Ahmed Bbaale. Ombako mchala wa district ya Wakiso Beethoven Nalima bwakuta kazinda lunalo pero mulangira Kasimu Nakibinge Kibba Ttaka ekyafuuka bana baliwo mu district ya Wakiso ekiresenga basinga obunje bali mu maziga nange bagala kunzita wabula omumyoko okusatu wasaba minister Haji Tulukia Nakadama nga naye etabye ku ddu eno ayanukudde Nalima bwategeezezza nti ababbi b'ettaka tebali mu gavumenti mokka nti bali buli wamu era ali mu bantu ssekinnoomu namwo mulimu ababbi b'ettaka. Ennaku zino mu Buganda ne mu Uganda muzzeemu Kibba Ttaka nga bannawakiso bannayuganda ate amaziga ge batandise okukaaba gakuba nti tulinayo abantu abazze obasengula awo wenyini bwe balina ebyapa. Mubi asobola okubeera mu gavumenti, asobola okubeera nga tali mu gavumenti, asobola okubeera nga avudde in many categories. Jaji w'obusiraamu mbuga omulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakungulu muddu weno avumiridde Kibba Ttaka ekikudde ejjembe mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'agamba nti ababbi b'ettaka bano bakuumibwa mmundo ate nga kisaanikidde eggwanga lyonna. Ng'omusenze amanyiddwa, ow'ekibanja amanyiddwa ne nannyini ttaka amanyiddwa. Kati obuzibu buvudde ku ki okuba nti waliwo ate okulwanira amataka gano? Bano banafu abasiba waya ne bagubako abantu be baliisa ekiso. Ffe ne bwe tunaasoma wano ne tubasabira edduwa tekijja kutereera. Bw'oba oyagala ekizibu kino kiggwe, abasengula abantu bajja na mundu za gavumenti. Gamba oyo akulinanya alina obukulu bagambe ku bantu baabwe balekere awo okutawanya abantu. Omulangira Nakibinge akuutidde gavumenti okwongera enkulaakulana mu bitundu by'ebweru wa Kampala kisobozese okukendeeza ku Kibba Ttaka ekiri wabweru wa Kampala. Tugambye abantu abafiire Kampala kiki? Awatusabira gavumenti nti mugezeeko okutambuza enkulaakulana okuzijja wano, puresha eveeko wano yeeyongere ne mu bitundu ebirala ffenna tusobole okuba nga tufuna. Ebintu bino eby'okulooza nti buli kimu munna kiteeka mu Kampala byebituleetedde obuzibu. Sabawolereza obwakabaka bwa Buganda oweekitiibwa Christopher Bwanika ng'ono yakiikiridde obwakabaka akuutidde bamulekwa okubeera ekyokulabirako nga kitaabwe era bongereze ku mukululo gwe gwalese. Kawe era baana bange Ahmed Bbaale Junior basikidde mbakubiriza mumuwe ekitiibwa mugoberere bulungi ate era n'omusika tumukubiriza akunge banne ababudde asobole okutwala mu maaso emirimu gya kitaawe n'omukwano gwe yalaga eri abantu. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Muhammad Galabuze alabudde abasiraamu kuba nekigwanyiza abeesomye okusaanyaawo emmaali y'obusiraamu. Tubiddwa ekimala, tuyinza obutakaaba nnyo, tuleke abantu batunde ebyabwe bwe biriggwawo naffe balisaba nga tukoze ebyaffe. Muli bannange n'olwekyo mbeere banywevu, buli awali ettaka wonna bizibu byereere. Akulira Kira Yanga Jimmy Lukwago atenderezza omugenzi Haji Bbaale olw'okwettanira enkulaakulana y'ekitundu nga tasosola mu ddiini. Nnyumirizaamu kuba omuntu omu n'abayo n'azimba omuzikiti si kintu kyamuntu yakyogedde era n'amwebaza. So Haji Bbaale yaleka ettafaali nnene nnyo. Haji Bbaale bingi byakoze, yazimba essomero. N'abantu abalala beetabye ku ddu eno batenderezza omugenzi olw'okwagala enkulaakulana mu kitundu kye. Njagala kwebaza famire okuliko okonayizinga Haji Bbaale. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukuru.